Encha ya leero omu ku bajjasa abettutumu mu ggwanga Major General Julius Okeeta era nga amanyiddwa nnyo olw'ebirungi by'akoledde Ssemazinga wa Afirika afudde. Major General Julius Okeeta yazaalibwa nga 3 Ogwekkumi mu 1956 era nga afiiridde ku myaka 6 egy'obukulu. Yayingira amagye mu 1989 afudde tannagavaamu. Major General Okeeta tagenda kwerabirwa olw'amaanyi ge yateeka mu kulwanyisa ekirwadde kinnamutta eky'Ebola mu mawanga g'obugwanjuba bwa Ssemazinga wa Afirika era nga yasiimibwa pulezidenti wa Liberia olw'amaanyi ge yateeka mu kulwanyisa ekirwadde kino. Major General Okeeta abadde musajja muyivu ddala ng'abadde yakuguka mu masomo ag'enjawulo omuli ag'ebyobusuubuzi okutuuka ku ssalya Masters era nga yeeyongerayo n'akuguka mu byamagye ttendekero lya Senior Command and Staff College e Jinja. Okuva mu 1989 okutuuka mu 1993 yaliko omuduumizi wa NRA ku divizoni ey'omukaaga. Okuva mu 2001 okutuusa mu 2003 yali yinjiniya omutendeke mu ggye ly'eggwanga erya UPDF. Mu 2011 yali omubaka w'eggye lya UPDF mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Major General Julius Okeeta wafiiridde abadde omu ku bakulu abaludde mu magye era nga bajjukirwa olw'ebyo bye bakoledde eggwanga ne Ssemazinga wa Afirika. Wano mu Uganda abadde amyuka ssentebe w'akakiiko akw'okubunyisa ebyenkulaakulana kayite Operation Wealth Creation. Grace Nantali Kakoza, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.